Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Tugenda ku nsonga eddirira esembayo ndooza ya mukaaga. Eno yegenda kubeera etya? Ensonga ey'omukaaga y'ensonga ey'ebyenfuna. Ensonga eno njitadde mu katundutundu wano sirwa kuba nti singa mulangiriza otwagalawo nnyo wabula ekintu kyenjagadde okuteeka mu kifo kino nti bw'oba toteeseteese eri yonna gye tuvudde okuviira ddala ku buwangwa bwo n'ebyokkiririzaamu n'amaka g'ovaamu okutuuka wano oyinza okutendewalirwa okusobola okwetereza mu byenfuna. Ebintu byonna mu kutandika we twannyonnyodde okubeerawo n'okutuuka ku buwanguzi bw'obulamu nga ova munda mu ggwe byokkiririzaamu bye bikuyinza okutuuka okubeera omuntu atuuka mu bulamu obw'okukola n'okweyimirizaawo ng'oli munywevu. Bantu bangi nnyo abatiisiddwa naddala mu nkola ez'obuwangwa n'ez'enzikiriza ezimu ne babeera nga batambulira mu kutya okweraliikirira. Abo abantu tebabeera banywevu ku mulimu era tebasobola kukola kye bayita riziki oba zibayita riziki mu nso. Tebasobola kusalawo nga bw'olaba investments nga bw'olaba okwewaayo okuyingira mu project n'oweewaayo omulundi gumu. Ekintu ekyo nkirabye nga ekimu ku bintu ebibadde biremesezza ennyo abantu emabegako, wabula ebizze bikyuka era nga bigenda okuba eby'omuggundo ennyo mu mwaka guno. Mu lulimi olw'oku street batya nnyo okutalaafiya. Ewaffe eno mu kivubuka bw'ojja okukyogera. Kaakati mu COVID we yajjira abantu batandika okukola ebintu bye batakolanga nako. Mazima. Olina atandika okutambuza emmere, atandika okutambuza omuyembe ne bagutambuza ku nnyumba, olina akola ebintu kugamba omuntu be bali batasuubira. Yali mu ofiisi. Omuli ali mu ofiisi n'agiviiramu ddala n'abeera ng'abeera asiiba akola ebya ofiisi ng'ali mu kinu ewaka mu ntebe ye. Akati akadde kano wadde nga twava mu kaseera ako naye tulina engeri gye twazibukamu amaaso. Mu kifaananyi kye ntunuuliddemu kisingako ku ebyo bye njulizaako mu kusooka nga nnyonnyola ensonga eno. Emirimu gigenda kukyukira ddala omwaka guno. Nga bwe tuvudde mu by'ensoma nti akadde kano abantu bagenda kwetegereza nti bw'osoma ogenda kutandika kuvuganyiza ku mirimu emitono ennyo egiri oba mu gavumenti oba mu bitongole ebitono ennyo. Kakati abantu batandika okutegeera nti okubandibadde ng'okusoma kwandibadde kuyamba omuntu okuzibuka obwongo okwetegereza ebizibu ebyetoolodde mu kitundu waali n'engeri gy'asobola okubikwatako n'abijjamu mu nteekateeka eyo y'okubijjawo oba okubifunira ekyokubikolera solution ate ye n'afunamu omulimu. Kiba kitegeeza nti emirimu gye tuba tulowooza egya waggulu ennyo ng'okuba omusomesa profesa biki n'ebigenderako tegigenda kubanga buli muntu gy'atunuulidde era ng'abantu abo nga be tusookeddeko bali abatandise okusoma nga tebasoma kufuna biwandiiko bagenda tandika okwekenneenya nti emirimu gye tubadde tuyita egya wansi gy'emirimu egigenda okuba nga gyegikola amakulu era okuleeta enkulaakulana ez'omuggundu okukyusa embeera z'abantu ku kitundu ate n'okukyusa obulamu bw'abantu abo be tubadde tuyita abatalina makulu okufuuka abalina amakulu. Mulangirizi kankubuuza. Sebo. Do you want to imply ebyenfuna bigenda tukaluubirira omwaka guno? Ebyenfuna bigenda kaluubirira abo abatagenda kuwuliziganya nange wano okutegeera kyenjogerako mu bulangirizi buno mu katundutundu kano. Wabula nagambye nti mu bulangirizi buno mwajjiddemu ekizibu ekijjawo nga kinene naye nga kiriko ne we kikoma ye 7. Nti 7 ntikko y'ekintu ekizibu ennyo ate ekuwa n'engeri gy'ogenda okudda ye musoke. Kakati nyweza nga ngamba nti abantu baffe wayogeddeko wali ng'omaliriza n'ogamba nti omuyimbi yagenda n'agamba nti n'ebibuuzo nabigwa naye saafa oba nafa. Kakati ekibuuzo ekyo kigenda kudda nnyo mu bwongo bw'abantu. Omuntu agambe nti omuntu atunda paani n'amutunda n'abeera ne batuuka n'omuyita paani ye yennyini omuntu era nga bw'ogamba paani erinnya lye erikwatagana n'ekigambo paani akyukayo mangu agenda kufuuka ow'ensonga ekisooka erinnya lye ligenda kubeera ly'amaanyi agenda kuba ne brand name nga ye paani wabula nga brand name eyo eyamba nti ekintu kyawa buli omu akyetaaga okusinga bw'onoosanga kati nandyagadde nnyo okugeza ku mirimu emyangungu ntookedde awo abantu bangi nnyo abagamba nti twali
ate ebifaananyi bino bizze bikubwa naye nga tubiteekako makulu binagamba nti ne bagamba nti alina ekizimbe mu kibuga oba si kimu na bibiri naye ng'agamba nasooka kutunda paani oba natembeeyanga nabadde ngoberera ensonga z'ekizimbe kya Tycoon John Sebalamu nze nga okusinziira we nasomyeko nga ngoberera okuyisaayisaamu nga bw'okyogedde nti ekyo si kyekizimbe kyokka kyalina alina ebizimbe almost oba kwota ya Kampala kitegerekeka naye nti yali atunda matooke yatunda amatooke ne baganda be balina ebizimbe bikyasinze obunene mu kibuga n'avaayo nga zze ne miliyoni 10 naye yazijja muki okuyingira ekibuga kyoyogedde kyennyonnyola bulungi nnyo weewaawo essebo njagala era nga nnyongereza ku nsonga eyo tulabe omwaka guli we gukomekkeredde nga tulaba abayimbi obuyimbi ng'oli ayinza n'okuba nga bonna batono nnyo oba nga tekuli naye abusomerera ng'asobola okubeera ng'ekivulu kimu ayingiza miliyoni 5 ng'eyasoma ezo ssente aziroota buloosi ng'alina ne PhD nga nze kakati ebintu bino bigenda kuleeta amakulu mu bulamu bw'abantu lwaki omuntu ng'oyo ebibuuzo bigenda okwebuuzibwa omuyimbi kati nga omuntu nga Fresh Kid akole ekivulu afune miliyoni 5 kwe olina PhD kiki ekikulemezesa okutandika okuzuula amakulu mu biki abantu be beetaaga n'otandika okwesiba mu biki bataatabo oba abantu bakusuubira okusoma mazima omuntu tugenda atandika okutunuulira nti mu bulamu obwa bulijjo biki bye twetaaga okulya twetaaga ebizigo twetaaga okusala enviiri twetaaga okulongoosa engoye gy'emirimu bwe gigenda okubeera bwe gityo ng'omuntu asinzira mu bintu ebiri ebimwetoolodde okusinga okusanga omwana nga Makerere n'agenda mu yunivasite endala n'agisoma mu diguli nga tasobola na kudda waabwe era ndowooza tubalabye nnyo omwana bw'ajja Kampala n'abeera mu hositero ng'avudde iri eri Hoima n'ajja wa n'asoma simanyi community psychology nga n'ebinyini byasome tabitegeera tamanyi na mulimu gwagenda kukola n'amaliriza abadde mu hositero alya chips agenda kudda eri nga ne koosi gy'asome teri asobola jjoogera mu buwanvu bwabyo nga nebyagenda okukolayo tebiriyo ku nkomero ya byonna abeere roosi kyokka nga bamuinvestinzemu ssente nnyingi ekintu ekisinga obukulu kyendera kye kino nti emirimu kati tegigenda kuba nti nasoma ki tegigenda kuba nti kiki ekireeta ekitiibwa simanyi ono looya ono dokita wabula biki ebyo abantu be beetaaga nga ogenda kufuuka omuntu eyeetaagibwa ng'ekintu ky'okola kyekyo ekikwatira ddala ku muntu owa bulijjo ekintu ekikolebwa buli lunaku nga togenda kweraliikira nakuba nti onoobulwa n'ekyokulya naye ng'ate n'omulimu gw'okola ddala gwa makulu mu bulamu bw'abantu abakwetoolodde ebintu ng'okukuŋŋaanya kasasiro n'ebiva mu kasasiro oyo okwata obucupa n'obusaikolinga ebintu ebyo nno bizze kati ennaku zino tubiraba babikubira n'obulango ku mativi mukuŋŋaanya obuveera waliwo ne centers we mubutwala scrap ennaku zino afuuse scrap ebirondebwa njagala okubuuzayo ekibuuzo Ssaalongo mazima wali okubaddeko n'essimu neekufaako bulungi nnyo n'ogitwala wano oba mu Majestic Plaza oba mu Taasa Kafeero omusajja wange bamuyita Juma n'osangayo omuvubuka oba oyo Juma yennyini alina diguli meka mu science ebigambo ne mubulira ebyoluzungu bw'aba akugamba sikuliini omusajja akwata essimu yo ey'obukadde 3 n'agikunkumula bw'atyo n'obuntu n'abuseeraga fiber wetaaga fiber n'addamu n'agerekako fiber empya n'agiyungayunga obuntu bwonna obukolebwa mu factory ez'Ebulaaya nga talina na kigambo kya luzungu kyamanyi nga ne mu point n'obukona akatabo kayo tamanyi kasoma tasoba na kasoma n'agikuddizaawo n'ekola nga bw'obadde ogyagala mazima awo tugenda okutuuka ku kigambo mirimu obuli awo nokikwanaganya n'okusoma n'okutegeera awo nno we ngambira mwenna abawuliriza okubonekerwa kuno wamu n'ebyo ebiragiddwa ebigenda okubeerawo omwaka guno waliwo okwefumitiriza okulina okubeera mu makati gaffe mu abakozi ekisooka okulekeraawo okulowooza nti waliwo emirimu egy'emyaka waliwo emirimu egya buli muntu waliwo emirimu gibeere nga gikwatagana n'obwetaavu egy'abaaso wawe egy'abaganda wawe egy'abakyala emirimu gikwatagane na bwetaavu
era nga buli muntu ne bwaba mwana muto kati Switch Kid ayina emyaka emeka. Mazima. Twandibe tulowooza nti egyo emirimu gy'akola gyandibadde gy'abakulu. Naye ate ekitundutundu kye kirina we kijjuuliriza nga tewali muntu mukulu atasobola kikola ki. Agenda n'asoma nene mu kivulu ku bipande abaako bamulanga. Kituufu. Era n'ogwo mulimu n'agenda n'agukola. Era ajja kutuuka ekiseera nga talina mulimu gw'anoonya. Era tasomerera mulimu. Kujjako mu kutandika okuguka ayinza okuddamu banakwate okumanya nti n'asoma music n'ayiga ne gita n'agyongerako n'ayiga ne keyboard n'agyongerako bona n'agifulamu ekiwandiiko. Mazima. Nkutegedde bulungi. Tutambula era nga tulina omulangirizi Daktari Professor Wasajja Kiwanuka atukubidde tooki nga yatujje ku nsibiko Ssaako ne kwasinzira mu kabonero ak'omusanvu bw'obigattagatta mu bibalo era kikola musanvu era ekigenda ku myoyo omusanvu gye yannyonnyodde. Kakati tuli kukulangirira bw'oba obadde okutta eppeeni ng'ogoberera asembyeyo akola okulangirira kw'ebyenfuna. Kale kyenjizeemu nti tewakyaliwo nnyo bya white collar blue collar. Omuntu wakutunuulira ekyo kyafunamu ekyo kyakola ate kyoyisiza okwogera ne kinkwata kiyamba kitya society emwetoolodde abo abamwetoolodde. Katugende ku nsonga ey'omusanvu. Ensonga esembayo nkulu ddala etandikira we natandikidde ate neewunzikira we nnokoma. Nabagambye nti obufuzi bwaffe ebbanga erize liwerera ddala litambulidde mu musanvu. Omwaka guno tulina ogwegendereza ennyo. Nayogedde ne ŋŋamba nti atufugeerayo musanvu. Njagala okuddamu era obbaga nti omwaka guno tulina ogwegendereza ennyo nga bwe tugusabira. Kubanga ebubonero bonna bonna bulaga nti ebintu ebyobufuzi mu Uganda ddala bigenda kukyankalanira ddala. Abantu bangi essaawa eno balina bingi nnyo bye balaba. Abamu balaba nga ebyobufuzi bigenda bitereera. Abamu balaba nga akadde kano nandibadde njogera ku omwaka gw'okukyankana gwandibadde ogwo gusembayo nga mugenda osembeera akalulu. Naye tekijja kubaawo. Omwaka guno mwennyini mwe mugenda okubeera akavuyo. Njagala mwenna naddala mu abakozi tubana tuva mu byanfuna okubeera nga mwerinze ti buno bwe bulwadde obwa COVID obujje kati mu mwaka guno bugenda kufuluma mu byabufuzi. Kyendeeta kikino nti mu kubonekerwa oba mu bifaananyi bye nalabye nga omwaka guno ebyobufuzi ebyandibadde bikolebwa nga ebya campaign mwe bigenda okusinga okunyiinyiitira. Era nga mukyo ekintu ekyazze ennyo ku mwanjo kyekya obulimba obuyaayo obukuusa obuli mu bantu obutalaga bbala ttuufu kuba gye basimbye. Mu byonna byonna ebyeraga mu bifaananyi byonna byonna ebijja nti omwaka guno gugenda kwolesa amazima abantu batandike okuzuula amabala amatuufu ag'abantu ababakulembera mu butuufu bwabwe. Era omwaka guno gugenda okuleetera abantu okusalawo nabagambye gwa musanvu. Omwaka guno gugenda okuleetera abantu okusalawo kiki ddala ekikulu ennyo era nga beebuuza ekibuuzo naye bannange tulagawa. Ebibuuzo bino bigenda kujja nnyo olw'embeera ez'abakulembera abalimu ab'enjawulo okusinziira nti abasinga nabakadde. Akati ebiseera ebisinga mujja kukisuula oba goyinza otunula waggulu oba wansi naye nga kino kyetooloola mu bantu ab'enjawulo okuviira ddala mu abo abalinga ng'abavubuka naye nga bamaze mu paalamenti emyaka mingi. Abo bonna bonna abantu bagenda kubuuza naye ddala bwe kyandibadde. Ebibuuzo bino bigenda kubeera bingi mu mwaka guno naye nga ku nkomerero nga bwe ŋŋambye mwaka gwakuleetawo nkyukakyuka z'amaanyi era ogwetaaga okusabira ennyo nga nkimanyi bulungi nti obukulembeze ku nkomerero ya byonna busibira mu mikono gy'abantu. Ebibuuzo bibadde bingi nnyo ku mwaka guno oguwedde wawo n'ababuuza n'abantu babababula naye ebyo byonna byonna mu mwaka guno wagenda kubaawo ekiddibwamu. Ng'ekiddibwamu kiyinza okuleeta obutabanguko oba okubeerako okusalawo okwenkomeredde ku bintu ebyo ebimu ebisaanidde okutereezebwa nga kiki ekirina okukolebwa kati. Nga mu byo sigenda bawa ansa nti mukole kino wabula ekintu ekirina okukolebwa kyangu mummwe mwennyini mu mwoyo gwammwe mugenda kutunula ebintu nga gye biraga omuntu asalewo amanye nti kino kibadde kisusse kino kyekyetaagisa. Ekyo buli muntu alina bw'akiraba. Ekintu ekisinza obukulu mu bifaananyi byendabye kwe kubategeeza nti wagenda kubaawo
okumulisa ababadde beekwese mu bye batali. Ekyo kigenda kuviirayo ddala mu butongole ate kye kigenda okuleeta okusalawo kw'abantu abasinga ku kye kinokolebwa. Omanyi okinnyonnyodde ne mpulira nga kinzika muli ne nkirindirira nkirabeko kuba omwaka gw'okwanika amabala ag'enjawulo kijjayo bulungi nnyo entunula y'ensonga era nga kijja kutuwa okusalawo naye tusuubiza nti ate n'ebyokusalawo byalibeerera mu mwaka gumu guno omwaka guno nga gugenda tuvuga supiidi mu mwaka gwankomeredde gwa mazima omwaka guno gwakwefumintiriza nnyo ekintu ekisookera era kyensemyayo mu byonna omwaka gwaggwe kukkiriza nti nno mu byonna ebibadde bisalibwawo naye ku nkomerero gwasalawo ekisembayo kubanga gwakusembayo mwaka gwange gwagugwo bingi ebibaddewo bingi ebigenda okubeerawo bingi ebijja okugambibwa naye okusalawo kugenda kusemba mu ggwe wennyini okulabikirwa n'okulangirira ensonga 7 zonna buli gy'okoonyeeko enkakasa bukakasa nti nno omwaka gwaliba omuzibu buli omu waagutandikidde ze nagutandika dda. Nsaba okwebaza omulangirizi Profesa Dr. Wasajja Kiwanuka era nga mu basinze okwoleka amaaso nze omu nkutaddeko eriiso jjogi okusobola okulaba nga ebintu bino byonna by'oyogeddeko birabako n'agange naye si ensonga enkulu. Ensonga enkulu kwetegeka kuba otugambye nze kennyini kinkwatako ate nze nsalawo kiri ku mwaka gunze sirina wegenda tunulira mulala naye nnyina okukola ekyokusalawo. Weewaawo nga tumaze okwetegereza ekifaananyi kino kyenkubye mu mitendera oba mu masa 7 era nga nkakasa bulungi nnyo buli muntu mu bulamu bwe abamwetoolodde wamu n'abo baatwalanga ab'ensonga dde tebali kumpi naye ebifaananyi bino agenda bifuna ku mitendera ne ku buzito obw'enjawulo. Njagala okubategeeza nti ekimu ku ebyo ebyandobedde ennyo okuvaayo okubaako ebigambo byenjogera bwe kuba nti omwaka guno omu ku bajjajjange gwenvaamu era nga y'omu ku bantu bentambuliramu ku bw'omwoyo nti ndi mulangira omusiige mu nnyumba oba mu mbuga ya Ssekabaka Mwanga nti omwaka guno Ssekabaka Mwanga yayogedde era eŋŋombo eri ku mimwa gya buli muntu ya Kabaka Mwanga. Ebintu bino naddala babadde babuusabuusa kubanga abantu babagamba twayogeranga nti bakabaka tebafa naye baakedde ku lunaku lwakera ku makya akavubuka akatamanyiddwa na kumanya eyo mu kyalo ne katandika okweyogeza ebigambo nanyirira muve ku ebyo Kabaka Mwanga eŋŋombo evudde mu kyalo n'ebuna ekibuga kati essaawa eno n'abali e Bulaaya gye boogera. Ebintu bino bibanga ebyokusaaga naye bwe twogera ku nsonga zino ezoogeddwako tulinganga abazze mu myaka gye gimu ate ne bw'oba baze ebibala ebyo era oyinza okwesanga nga gy'emyaka gifaanaganira ddala n'omusanvu. Emyaka gya Ssekabaka Mwanga bwe yeŋŋangira enkyukakyuka ez'omuggundu ezaateekawo enkomerero y'obukulembeze enkomerero y'obuwangwa ate ne waddawo ebipya nti ku Ssekabaka Mwanga oyo we tulabira obwakabaka obw'enkola ez'obuwangwa we zaakoma amadiini we gaawambira ebintu ebisinga byonna byonna bituze twogerako ebisinga byonna byakyankalanira awo n'ebyobufuzi n'ebyenfuna byonna awo ebyakyukira. Wabeerawo obubonero obweraga nti essaawa eno bwe tuba tufunye akabonero ng'ako nako kangera okulaga nti enkyukakyuka ez'omuggundu zenjogeddeko waggulu awo zisobola okuba nga ebimu ku bubonero ekyokuba nti Ssekabaka Mwanga yazuukuse n'atandika omwaka guno mu nkola eyo nga gye tulabye. N'olwekyo so tulina okwetegereza ennyo tulina okwetegereza waaliwo biki ennyo kituufu ebyali ebisinga okubeera ebikulu kituufu tubiweeko referensi mu ki kye tulina okuzzaako n'okusalawo. Nkutegedde bulungi. Omanyi twayimbanga akayimba nga tukyali bato ti maama yatuzaala abaana 7 wojje n'onsomesa ku bukulembe
omusanvu Kituufu. ekyo nkikwebaliza Weewaawo. kati buli ali ku vidiyo eno ajjukira akayimba ako akatunulemu naye bwe twadde tutandikira mu Nnyanjula kyalunye era ozza okyogera mu programs ez'enjawulo ti okulidde mu masiro g'e Kasubi Kituufu. Obuwangwa. nga ng'oggyeko emboozi Ssaako bye mbadde nze nnyumya Ssaako ensonga omusanvu z'otugambye n'okuteebereza okulimu obulangirizi. Yes. Njagala okubuuzaayo akabuuzo katini Seven. tulyoke tuggalewo. Ki ekiremeseza amasiro ago okuggwa? Oba embeera gy'olaba ekusanyula mu masiro eyo? Kituufu. Kakati amasiro ago si kizimbe. Kubanga nze bungamba nti amasiro ganaggwa omwaka guno nyiza okugaana edda. Omuntu ajja kusanga ng'ekizimbe ky'amasiro kigenda kuggwa. Kiyinza okuggwa omwaka guno. Era mu kulaba kwange ndaba kigenda kuggwa omwaka guno. Naye ekizimbe ky'amasiro kyo kisobola okuggwa. Naye amasiro tegagenda kuggwa. Kubanga ensonga z'amasiro si za buntu. Si za balya mmere. Ensonga z'amasiro za mikolo ate nga ebintu bwe bitambula emikolo gy'amasiro tegigenda kubaawo nga bwe gyandibaddewo. Wagenda kubaawo ebyobufuzi, wagenda kubaawo ebyenfuna, wagenda kubaawo nga bwe mbyogeddeko bigenda n'ebyeddiini bigenda kuyingiramu ebyo byandibadde birina okukolebwa okuzzaawo amasiro nga bwe gaali galina okukolebwamu era ng'ebintu ebimu bwe kuba nti enzimba n'ebyo emisoso egyali girina okukolebwa n'egirina okukolebwa okulaba ng'amasiro gaddawo ng'amasiro kigenda kukingiramu emiziziko okulaba nga bikolebwa. Ensonga yonna ey'amasiro okuggwa eyimiridde mu bantu abeetaagisa era abantu abamanyiddwa bannannyini mikolo okugikola nga bwe girina okukolebwa so nga ate abantu abo akadde kano tebakkirizibwa wadde okusemberera amasiro. Amasiro ebizimbe byaliggwa naye amasiro gayinza obutaggwa. Tegajja kuggwa kati. Mazima nkutegedde bulungi. Ebigambo ebyo bitegeerekeka ayagala bitegeera naye omulala ayinza obutabitegeera. Kibadde kya kitiibwa okukyaza omulangirizi Profesa Dr. Wasajja Kiwanuka oyo akulidde mu buwangwa neno n'ate n'abutegeera kati ate teyeekuumira eyo yokka n'atta bbuuku n'asomera ddala ebitabo okubeera nti nno mu puroguramu ey'omwaka oguyise yababuulira nti abandise mu mikono gye so musi babiri nammwe muteekeeko komenti mukube ku wuuli enseenene temuzirya mwekka Profesa abayisizaawo nammwe tubasabira naffe mutuyiseewo nga mutubuulira. Tukwebaziza ogunjula abantu ate n'oterabira buwangwa bwo. Tukwebaziza okulambika ensonga kubanga bangi nnyo abamanyi ne basirikira bye batamanyi. Kale bwe bazaawa oba bafa ne bava mu nsi eno bagenda n'amagezi ago nga tewali asobola kugakwata mu kika kyabwe kugongera abazzukulu baabwe n'abaliddawo ekyo tukikwebaliza. So tukusaba ku Media Choice omwaka ogw'omuyaga oguyita Year of the Passing Storm okutuwanga omukisa omulala bwe tunaabanga tuyina bye twebuuza tugenze kwebuulirira ku nsonga ezo omusanvu ezijjidde mu mwaka bw'ogugatta oguwera 7 tweraliikiridde naye tetutidde. Mubaddemu essuubi kubanga otulaze nti bwe kinaabaawo ate kijja kuggwa. Tubasiibudde abali eyo mwenna mweraba.